bitongo vya government byechikwatako ebina byogwa nachewa abavubuka nabazadde kisuse tususofia mbuvubuka enda kusinemi tumichuse abazadde katibe batusika na kusomesa kwa masinga kwa sejuka abali wakati balo wase sente na wazadde na watema fayo batulekete siye wetu kunjula abakulu mpensonga machimbe abatusika changunyo kweju sange bintu mazo kolebwa chovola batwe chukanya mukuchechali wabante bagala kumanya bya silimu nebimu kwatako abakazi kachimamba abumpya saje babgobelele naye mucho twateze baba nonya mugavubu ko kulebsya gagwa fuka mulimu kwatabakazi nokusigula bafumbo nendoza ngwa balungi tibaba lwadde na maduvanji nyamala gagenda kujja mwembuto kususe mbana abato banji nyaba kafira mu malwaliro basomesa batabukide be basomesa nabayizi kati nabo bewanise bagena kuluna ntwe baba wakusente nebelabira kubalirira obulamu bwabwe okufanga nabakamala okutikirwa noli mulwa sente mbakazo kyasibyeko naokera wabula olukozesa kwaniriza engeri gyoboze nokola abasirimu bwegisa mbavubuka mukama katonda vubuka kiki kyetuliko ennaku zine ebintu bikyuse abazadde katibe batusika nokusomesa kwa masinga kwa sejuka abali wakati balowoza sente na bazadde na batema fayo batulekete siye betu kunjula abakulu zitufukide chikolimo nechweke bwako omusambo omukambwe breda vubuko kuingile nkanazi batamanyi zokuteganga bomo kutenkumiza abantu kanaze vyofuzi mebakungira abavubuka kulwanagana ne police paka kuyuwa musayi ntauza mataka kumirimu bakazi bukumbanya n'abantu okwagala ng'okubba ebitali byabwe emimu tewali buno bwabwe obutagaliza okusindikiriza ebigumisa emitima gy'abavubuka bwe bayigidde obutemu nanti gabanonya kusasula gano malogo byawongo byokoola mwe batugira abantu bugayaavu busiza avubuka bangi kugwamu essuubi tuleetedde bangi okwetuga waswasi kimama kufuga ne banywa kusiza bangi mu bubenje kambwe ekyavubuka etadde kuba naffe wagalulira ng'obutayimbwa mu kizikiza kimanye ekikusa munoyo si kyaluberera kigenda kugwawo ate nkyo sigale ng'oyagala ennaku zine ebintu bikyuse abazadde katibe batusika n'okusomesa kwa basinga kwa sejuka abali wakati balowoza sente n'abazadde n'abatema fayo tulina okola okuliza abaana baffe mu ddiini twala obuvunaanyizibwa ku buli mwana azaalwa laba netutafuddeeka baabali ku nguudo nkyagenda okwonoonera omwana wo yali mu kikomera twawaabire abaakuluusanya abaana abato abaana tubabulire nga bafudde siriimu bakimanye basobole omukya twempali mbanga birwadde birala twabaana abazaalibwa babatayirire ng'edda opiira butebugabibwe ku makubo abaana balage nga firimu za siriimu mu masomero abavubuka twekuume paka mu bufumbo wekiganya opiira buliwo okukikutaasa tubeerewo ku lwabo ababa banafuye mukumira eddagala okubanaaza n'okubatwala mu malwaliro tusobole kugabanira wamwe tuli essanyu kubanga enensi buli muntu agika akaseera katono tujjukire nga n'okwekuuma nga tuli balamu tekintu kisinga mu nsingo okuba ng'oli mulamu ennaku zine ebintu bikyuse abazadde